yogera mpride Mutaawe yogere kakano kale teka weri nyari unkugiriza umuna unwaga antiatene ya galizanze ka kale tudamu kitabo cha Zaburi 12:4 olunyuru soka singa mukama si ali kulirwa Mutaawe awade teka weri nyari singa mukama si ali kulirwa fe okay Mutaawe yogere kakano singa mukama si ali kulirwa fe abantu be batugolokokerako tewali muntu ayinza kutugamba nti ye tafunangako kugolokokerwako era bobanga tebakugolokokerangako ha ndoza kankusabire esala bakugolokokereko kubanga bwe baba tebakugolokokerangako tosobola kuva kuddala nga tebakugolokokeddeko njagalo kutegeeza there is no testimony without test. Gwarora byeko mwana aito gena mchibine chila nanti ya isenga tatu debi buzo hi nebana erabe baga antibamu busi ze chibina ate kukuba akobi ya atu de nebana banga magesi gari gawaguru nye nanti chino katu chimbusi nenga biri abitu de na abi kola burunji nyona na abi sana ho so wate kukubira ocho itamu bobo na abako cho ingiramu o ote kukuba kocho isemu bobo nabako ona ingira basema rabanyabo bobo gena okwingira ekisenge tobako oyita goba gamenti bo waliwe nyumba za fazino era zineza singo njogede ku single rooms era sebo bobo na ingira mu kisenge chwale wale curtain osoka kuita mulyangu gwaliwe ekisenge nga kiri mulujja waliwe nyumba jabazi mange ekisenge kiri mulujja nga olutuka boti mulujango tuse mu kisenge. So, oteko kubako oita, obeko oingira. Bwe baba tebakugoroko kerangako, chitegeza, nti echo chechicha kusibye, okusigala kureveyo. Okukugoroko kerako, ochisanyu keranga kubanga, echo chechitu tuwala kurevedako. Ensi, egenze kurevedako, oluvanyumu lwa sitani, okugoroko kerako nsi, ngajukuba COVID. Ate musumbe genze kureve dakaetia. Hii, buligwanga katiriroza. Okwe kwa derebi ntubialio. Labira ku Uganda. Omukulembeze ya rangirira. Naga antikatutute kwa kwa derebi ntubia fe. Antibachira bakonge bintusebicha. Enyonyi tezita ambula. Abadiri tebasara kudeno. Nabadiri ntibadiri. So, wate kwa kubira o. Leve ndara jetutuara. Na demplizo musumanya ngagama nti nti abasomesa nabo balowezeza okola ekintu ekirala. Hii kirungi kubanga waliwo ekiyitiddwa mwawo kati obonga ne buzibuka okitegede kingamba oteeka okubaako ne kyoyisemu then otuuke wali tewali alina watuuse nga tana waise. Tudze example ali ku luguudo bw'obeera ogenda amwe mu kyalo obeera ano n'ogwa amwe mu kyalo toyita mukubo. Toina woyita olaba namu abagende bulaya era sebo waita wano kulugende entebi nomala nolinya hi waitao oinako waita buli muntu yenna inako atuse ainako aise buli muntu yenna golaba yanako atuse ainako aise gwetulo mubuze weyaita nakubulira babanga ayino buddi oteko okukiriza oite woyise ate okukugoroko kerako chechimu kungeri yoku bako oita ogene kurevi ndara enyiri disease no nchari mkuomirwe sura yene ya chikume apiri mwenye zaburi ulira abantu babatu goroko kerako kapati akasemba ya kunyoro kubi Psalms 124 verse 2 the last part ulira abantu bweba tukoroko kerako ne yanzizo kaira itinga. Ensoro tesora kugoroko kerako. Ensoro nemezi gorokoka. Ukwata bukwasi chiboku. Ngazi. Neyese. Abantu beba gorokoka. Abantu. Bagorokoka kubantu banabwe. Ebintu nebifuka bizibu. Nebo bimano fuke bizibu. Ata onga bifuke byangu. Yes. Abantu. Bweba tukoroko kerako. Bandi tumize. Nga tucha alibaramu. Obusobozi babe raba bulina nenga tete basobora. Obusungu babwe. Rubatu bubu ukirako. Echigambo kububuka chigambo cha Luganda. Omuliro waliwo ogwaka. Atolo gububuka. Okwaka no kububuka bianja uru.
okwaka kati twine ekigambo ekirala Masaka ekigendera kukububuka kwa gamba omuliro guba bugu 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 simuliro kati nayo omuliro ogwo ogububuka baba ekirungi ky'omuliro ogububuka tegulwawo gububuka makasene gububuka kankuwe kifaananyi warabako omuliro gw'oluyira omuliro nga bakumi oluyira ogwo guba gububuka gububuka ne gukwata neri wa neighbor era ogwo okulabanga banga tonyonga guweddewo kati okwo kwe kububuka abantu bamanya okububuka oba wakabakokora ne babubuka oba wakajana ne babubuka oba akana ne babubuka kwe gamba toti ababubuka toti ababubuka be seated day bera seated day basebera manyabo ekisera kye tulimu kya kugenda kureveddako wetegekera ababubuka walua natiro kufumbirwa kata abantu batandise okububuka bagamba boyfriend wonti akakora kutwala kamaraya akakana tekazara wabwe tebazara ogena kutwala embachi bali mukububuka wali ababubuka ewamweyo gyobera bali mukububuka bobo ogena kurevedako babubuka mu company bamanya okububuka ne bogera bingi bingi tewaliwe batabubukira era bw'olaba okububuuka nga kutandise manya nti now you are going to another level busungu bwabwe bwe batububuukirako yes ekirungi nti bububuuka bububuusi bwe bububuuka tebutwala bbanga gw'olina kunyweza bunyweza n'obeera sitedde ku ky'oliko bwe bububuuka bumala ne buka bubeera ng'obujo obubimba bubimba awo ne bubimba yanga bubivaako so sigala ng'onywezezza enkata sigala ng'ekitwo kinywezezza bugenda kububuuka ne temuna gye bukulaza wulira obusungu bwabwe obusungu bwabwe bwe batububuukirako olwokuna amazzi gandi tutwalidde ddala awo nawo kanyinyonyolewo gabeeranga gwa kutwane nga si ddala gandi tutwalidde ddala sitaani tajje abeeranga akutwala naye nga takusobola n'omala naaga nti ona nemeredde n'omala n'omufuukira ekizibu yobadde okimanyi nti ggwe oli kitamirike sitaani akwegezaamu n'akulemwa akwegezaamu n'akulemwa oli kitamirike ennyini kubanga abeewammwe kyagezaako bamira ne bagenda ne bawasoma nabo nekibeesimamu nekibatwala gwe okyali wate tolina gy'olaga tolina gy'olaga nze wendi ate sina gye ndaga kyannemwa ate kinnegezamu naye sigenda ndi muzibu nnyo nkaawa twalina omwana Masaka ewaffe ku ssomero nasoma naye nga bamuyita kikaawa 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 nkutumiddeko obanga ng'okyaliyo kikaawa twasoma naye mu primary kitaasa kikaawa yalina mugana nga amuyita kikungwe kikungwe yalina embaliga naye ngadduka kikungwe yalina muganda we kikaawa so kati singa kikaawa alokoka bwabanga nze okuba yarokoka omanyi emirembe kati gyetoolola nyinza okuba nga yarokoka kati nekamala kamutaana nga kikaawa ate mulokole mama nga kikaawa ate nga mulokole sitaani amwasimula bugolo so naawe embeera ekulemeddwa abalabe bakulemeddwa tolina gy'olaga basseba nonyabo katonda abiyingiddemu katonda amaze okubiyingiramu agenda kuzibukula teweerabira agenda kuzibukula katweyongeddeyo zabuli 24 Psalms 124 amazzi gandi tutwalidde ddala mukoka yandiise ku meeme yaffe amazzi agamalala gandiise ku meeme yaffe olw'omukaaga lunsanyusa nnyo mukama yeebazibwe nga muddamu nti amiina mukama yeebazibwe affena nga tuddamu nti amiina nambye mukama yeebazibwe nga bw'oddamu nti amiina atatugabudde okuba emmere eri amannyo gaabwe amannyo gaabwe gaagala kulya naye gwe toli wakulya toli kyakulya ky'amannyo gaabwe
Sitani agara kulia, gwarumba agara kulia, obavu bagara kulia, obugumba bagara kulia na egwe toli many toli cha kulia cha manyo gabwe. Toli mukama yebazibwe atatu gabuddo okubere mmere eri amanyo gabwe amanyo akutsimba kamanyo sebo abantu bali abanabwe akusimba kamanyo naganti wano ku office ogena kulemwao akusimba kamanyo na kulemesa office akusimba kamanyo na kulemesa echaro gotogena kubera chakulya cha manyo gabwe toyina joraga katona ngabalo munam togena kubera chakulya cha manyo gabwe basebora manyabo amanyo gamanyo kuvayo gono kurabange na manyo nena manyo nena manyo ngagona gona gakore kedetotia otatina ee agamanyo wegaline tori cha kulya cha manyo gabwe no we neda tori katona ngabalo munam agenda kukore byekisa banangi mara yinyiriri zino ekitabo kya Zaburi sura 12:4 12:4 Psalms 124 uri onyoro msavu ememe ya feonye ngenyonyi mu mutego ogwabatezi omutego gukutuse nafe tuonye techisigade jechim gukutuse basema na banyabo bwe kibanga chikutuse kiba chikutuse bwe kiba kya kutuse kiba kya kutuse omutego bwe kumana ne gukutuka nebo bero bade wesunga mvazi wazi kusazi oina kuda mukutega muto atena akaguanze natega ko mutego nga tutege enkufu ne nkwali nebo gukutuka oina atakuda mukusatu wale gukutuka akagwana kakutuka katobo ina kuluka kalala obo ina kuleta kalala nga gukutuse omutego oina kuda mukutega buto so abalala omuti gwe nyini nyini guno gwo mutego bobali oteze ko mutego oba no omuti omuti omwavu gwo wetambuoti then no sibaka akagwa akakira wali wansi katwa ruwo omuti gwo gwe nyini we gukutuka katubo ina kuda kutalo teme muti mulala guno guba gukutuse so tewacha aliwo subira mulabe omutego gwe ekibale chikugoba chikutuse ekibale kyagaloveo chikutuse ekibale chikutwalaganya chikutuse basebale banyabo genda mbibyo katona ngabalo munam bwamaro kubikutura kutura aunga zibukura kamaleo kamaleo natiro kusumura waliwe gambi agena kuzibukura uliro runyiro rusembayo rugamanti okubera kwa fe kuri muni nyere ya mukama eyakole gurunesi bwobanga okubeera ako kuli mu bantu abalala oba bakulembeze oba bazaddebo oba kala abaana bo simanyi bwo okubeera ako gye kuli bwobanga kuli mu bantu bwe batonga bantu banno oli mu buzibu oli mu buzibu okubeera ako kutuuka okubeera eri mukama eyakole guru nensi kubanga munnange abantu bakyuka era nga bolaba emyaka bagichuuka nga gwe twali mu lulisu gwe tulimu kati n'abantu bakyuka era n'essaawa ogiraba essaawa nga bw'olaba etambula bweti netambula netambula nekyuka tebeera mu kifo kimu n'abantu bwe batyo njagala okutegeeza nti Katonda yakola eggulu n'ensi yalina okubeera okubeerwako bw'anaabeera nga yekubeerwako oli seefu genda mu Isaya sura 41 Isaya namwemu njagala tukwate sala ngotegede nti mukama ina wakuja ina wakutwala amazo kuzibukura Isaya namwemu kamve kulunyiriri olwe 17 Isaya 41 I'm going to read from verse 17 abavu nabali nabatayina kintu banonya amazi songa twadi olulimi lwabwe ne lulakasira nze mukama kamaki ngaako kanze mukama nze mukama ndi baddamu nze Katonda wa Isirayiri siribaleka ule 18 ndizibukula emigga ku nsozi ez'obweru
nensulo wakati mbiwonvu ndifura orukora ekidibe kyamazi netake karu okubenzizi ezamazi urokumu nomwenda ndisimba kurukora omuvure nomusita nomumwanyi nomuzaituni nditeka mudungu enfugo nomuyovu nenamu kagoam olwabiri barabe bamanye awona wali okoma barowoze another koma bategerere wamu ngo mukono gwa mukama gwe gukoze kino era ngo mutukuva Isiraeli ya kitonze Katonda agenda kuzibukura barabe bamanye barowoze bategerere wamu tikatuna chukoze Katonda agenda kuzibukura kugambi Katonda agenda kuzibukura Bwana amara okuzibukura bagenda kulaba bagenda kutegera bagenda kumanya era bajja kuchitegerera muti kino kyo Mutaawe si yakikoze wabula Katonda wa Mutaawe yakikoze teka werinyeru baya nti kino kyo Agundi si yachukoze. Wabula Katonda we yachukoze. Bate kwa chiroza ako. Bagena kuchiraba. Bagena chimanya. Katonda tagena kukolera mu nkukutu. Agena kuchikora. Bamanye. Basabana banyabu. Bagena kutegera. Nga Katonda yachukoze. Ulira. Olunyiru nurabiri. Barabe. Bamanye. Isaya surana mwemu laborunyi rwabiri barabe koma bamanye koma baroze koma bategerere wamu byonabe nabiringa babimaze bategerere wamu ngo mukono gwa mukama gwe gukoze kino era ngo mutukuvu wa Isiraeli ya kitonzi mukwano obadoka abango gambalera mpedde obado utanso okusibamo obubwo mbodde mukyalo obado utanso okugamba nti munange enyonyo bazida mudi okutambula nzire wafe Uganda kirebe kabe najjo okola bire kabiganye kwegamba obado inente akateka zokula ngogamba kirabika gweto inako nabera nako wano ko planning oteketeke olabikango da mukyalo ogwate nkumbi okulima sikubi naye bo banga tuli wakulima lwacho mukulima okiraba kubanga olaba waliwo embeera eri awo ogamba kireka biganye nze byange bireke byekibuga biganye teweraliikirira Katonda agenda kuzibukura Katonda agenda kuzibukura Isaya 41:18 ndizibukura agenda kuzibukura ekigambo kuzibukura kitegeeza nti something has been broken waliwo ekibala ekizibyewo Walora byeko tapu ya mazi nga waliwo ekintu ekisonsekeddwamu n'okisikamu amazi nga ekyo ekyo kwe bayita okuzibukura bw'ozibukura tonde siri erijja kubanga buli bwe bazibikira bino ebibadde bijja byepayiringawo buli ekijja kyepayiringawo Kati emirundi mingi sitani abadde yazibikira nga nyumba zo zijja ne zigwana obazi nga zisanga wazibikidde. Ebyapa bene bijja ne bisanga nga bazibikidde. Kwa gamba obufumbo nawo bwajja ne busanga nga wazibikiddewo. Kwa gamba ebintu bene birungi ne bijja ne bisanga nga bazibikiddewo. Kati mukama kino kyagenda okola. Agenda kwate ekyo ekibadde kizibikidde akisikawo bwamalo kisikawo byonna ebibyo. Bike munyireso mana katono mno basebona manyabo wagena kubere wabandanse oluvanyura okuzibukura abakazi n'abasajja babadde mubula katogena mabandanse kubanga katonda agenda kuzibukura obwavu bukurumye ne bukuruma ngolinge yayonka obuyonke kwagamba bano baganti omwana yayonka akulora anga gwetoli mwabo nga obwavu bukurumye ne bukutukane mu nkurumye Katonda agenda kuzibukura Isaya 41:18 ulira oyinza okwanga oganti musumba nze sirina bwendi sina na manyi teweraliikirira agenda okuzibukura mumanyi ndizibukura emigga ku nsozi kati imagine ku nsozi
ate bazibukula emigga kitegeezaki nti ne olabange watali Katonda agenda kuzibukula bagenda kuzibukula promotion yo Katonda agenda kuzibukula salary increment yo basebula manyabu Katonda agenda kuzibukula ebitabanga ko mu nyumba kitawo ebitabanga ko mbana banyoko ebitabanga ko kukaroke wamwe Katonda agambye nti ndizibukula emigga ku nsozi ezobweru Nensulo wakati mu biwanvu ndifura olukola ekidiba ky'amazzi olukola nowe balufuulira ekidiba olukola nga luba lukalu olaba lufuuka ekidiba Katonda talemererwa awo obadde nga wakalu olina kanjogereko ku lukola abalala babosi bamwe lukola abalala olina omwami lukola abalala omukyala olukola kwagamba olukola kigazi nnyo naye Katonda agenda kugwa mu lukola huzi okuba na boyfriend nga lukola lwerere tekulika temuli yadde akavaamu bwoba kugamba ekizambo jemba nengenda okuwa kugamba okuba kukamula oli mukamula rusenge okamula rusenge kwegamba oli mu lukola Katonda agenda kufura olukola agenda lufura ekidiba basabara banyabo wagenda kubeerawo okuzibukula Katonda agenda kuzibukula wandibadde wandiika ne wetegeka tegeka ebiwerako kubanga Katonda bazibukula ebijja bijjira mu abandanse tegeka ebisena ebiwera Katonda agenda kuzibukula natandika wikendo ngambaga nti bannange waliwo Katonda kyaleeta era wetwogerera obujulizi tubulina Banji babulina nange mbulina Katonda azibukudde Katonda ina byalese era nyongera okubategeeza gwe kenyina ndaba na mpulira prepare wetegekere okuzibukura kati fe bwe twabeeranga tugena okuzibukura nga tuli mu kyalo otegekawo bucket obe kibafu ogena okuzibukura nga wekiri toluzinga na chim tofirwa You don't lose anything. So, tegeka kubanga Katonda agenda kuzibukura ensimbi. Katonda agenda kuzibukura omukisa. Katonda agenda kuzibukura ezzadde. Nabaana agenda kuzibukuka. Mukazi gwata nazala kwata kulubuto. Nabaana yo Katonda agenda kuzibukura. Egena vamu obulenzi, evemu obuwala, evemu abalongo. Katonda agenda kuzibukura. Bagenda kula bako mama w'abaana ng'obuzi. Bwudye bagamba nti manango mukazi ono naye obugumba bwamubeerera ki bagenda kulaba kongo yabudde ate kumkwegayiridde bw'omala okuzaala abaana bo bw'oba ova mu ddwaliro bw'oba oyingira ewaka bana abadde bakusireko bagamba empa abadde akusibiddeko mugamba akuwa abaana oyingirawo ng'obuze n'abaana bo ngo ositudde yes bw'aba agala okwerekera bakwatira eri mu ddwaliro wali bali abatakumanyi wana wali bano abali n'obusungu obwali bubuubuuka jangu nga daradara nga ositudde abo basooka bakole batya Isaya anamwemu abiri wagambe nti balabe tutwale wali ku Isaya anamwemu abiri Isaya 41:20 balabe bwona jangu obuze mu kyamagero balabe bamanye balowooze bategerere wamu ng'omukono gwa Mukama gwe gukikoze bategerere wamu ng'omukono gwa Mukama gwe gukoze ekyo era ng'omutukuvu wa Isirayiri yakitonze njagala okuba ku ng'olukungo olutali lwa bubi nti bw'ona aba omaze okukwata ebyo Katonda nga zibukudde zimbako ewalala najagala okuzimba Naye nkwegayiridde zimba kone kukaro obusungu jebali bagalo kumirira funako ku sente zimu oguleko ku kyalo ekyo oba ku kitundu ekyo je obusungu bwabwe jebwabubukira kulamubu eyo gulayo ko oteke ekyo otekayo balabe bamanye bategere baloreze wamu ng'omukono gwa Mukama gwe gukikoze kubanga abantu balowooza nti ffe tukola ebintu naye ng'ate si kituufu Katonda yakola ebintu nkugambye Katonda agenda kuzibukula
Katonda agenda kuzibukura. Ndizibukura emiga ku nsozi ez'obweru. Nensula wakati mu biwonvu. Nifura olukola ekidiba ky'amazzi. Netaka ekkalu okuba enzizi ez'amazzi. Ulira olw'ekkumi n'omusanvu. Ndisimba mu lukoola omuvule. N'omusita n'omumwanyi n'omuzaituni. Nditeeka mu ddungu enfugo n'omuyovu ne namukago wamu. Barabe. Ebintu bayita ebizibu. Egyo emiti egyo gye bamenye waggulu si myangu. Ebizibu Katonda bagenda okukola. Egyo emiti ogiraba egyo. Omuyovu. Namukago. Enfugo. Emwanyi. Obiyita miti gya myangu. Mizibu nnyo. Kati kitegeeza ne Katonda ebizibu byagenda okufuula ebyangu. Ebizibu. Abamu temu n'emiti egyo temugira banganako. Nkubuza nti enfugo ogimanyi. Knowing what is enfugo past. Nkubuze kale enfugo tugireke. Namukago. Namukago omumanyi. Pastor. Ezo ziba sende ziganye. Kale. Kakati. Obasa ekyo kale omutovu. Omutovu ogumanyi. Pastor. Chochira eka sente. Buba. Ogara kumpa sente zimpiri. Bwerere na ye. Emiti egyo gyogerako sigimanyi. So. Ebintu ebyo. Sibi angu. Na ye bizibu Katonda byagenda okukola. Nkugambye. Katonda bwana amala okuzibukura. Webawadde balaba nti wazibu nnyo. Wogenda okunogera sente zitayina ina. Business yo. Obadde tokora kubanga. Katonda abadde tanazibukura. Katonda agenda kuzibukura basibu na manyabu. Basibu na manyabu naita koko mukasera. Waliwo akasera ako. Akasera ako nkajukira. Akasera ako nkajukira. Nga Katonda tanaba kuzibukura. Nanonya nge chokulia nga nchiraba. Sigena kwera bila. Ebisera betuwa item. Ne madamu wange narongo. Nga chokulia. Tuwe wala chapati ya bibi. Atenze sida ya alia kubanga alia inorubuto. Ye ya alia. Ye orubuto alia. Zenenga tao. Kati atewe tutu kukudeka. Tuwe wala transport. Hey, tuwe wala waka transport yao. Mugamanti katugweri nyebisa tuwebio. Nze tuja kusingana wali. Tugateo. Nze ntambureo. Ochiraba. Katonda. Bwabata nazibu kula. Embere banzibu. Embere banzibu. Omusajja yatugamba mwe. Yangamba gwe kasajja gwe. Olimede mungu yange. Nenge nyumba. Bambi. Umwezu gwe ntogunagwayo. Katonda bwabata nazibu kula. Ojoge wapaka kunkujozi. Kugambye basobola okujoga nayo ngende banaye mujoga basobola okujoga Katonda babata nabakuzibukura ye okujoga kubera uwonga je kusula kubera uwonga je kubera buli akunonya kusange eyo so naye Katonda bwana amara okuzibukura ate kyagenda okora kati ugena kulaba ekisa ugena kulaba entunga bitambula ugena kulaba nga bifrowinga mukwano gwange babadete banakulaba kubanga Katonda badete nazibukura olimwe mbaga mukazi gwe mwanyinazi olimwe mbaga atenga makeke omanye mbaga embaga jewaite mbaga olimwe mbaga ne sitani abade yazibikira kati Katonda akazibukure bakukube mbaga naye wewunyi. Abyenda tebijja kwetokota tuwera dikirira. Onayi bebiko tebijja ebya kutokota byenda sibiri. Ogenda kuchikiriza. Ogenda kutegera kubanga balina okulaba. Balina okumanya. Balina okutegera. Balina okuleza munti banange nagundi si yakoze kino. Nsaba Katonda akolere ekintu nga amaze okuzibukura nga balina kulaba. Baina kutegera baina kuroleza wange nti mutufu bwe kibanga eno ene mbage eno ebadde mu nyumba eno then bano seba jikozi we eyo business chogamba ya gundi ono gundi ogamba ono mwara wa gundi mutani wa gundi gogamba iye then kati ono si ya chikozi. Uwe ati uko kupa mnada. Bagena kutani uko kukuja kebi intubyo. Ati musumbaba bituwaro. Anti bagena kugama anti sibi byo. Ntuwaruo mgaga kuteka musente. Bagena gama anti ya bintubyo lina biya government.
chigambo nchifunyi. Bagenda tena ganti, ebintu byo birimu aba nene. Ebintu byoyo birimu aba nene. Ne, katika mbagambe bagambe bati. Baganti birimu omu nene. Bwe baganti birimu aba nene. Gwe nti neda, aba nene simaji, birimu omu nene. Obagambi raonti ebintu bino, chitufu ngaba moge dena ye, birimu omu nene. Omu nene wa fe, ye Yesu. Biri mu munene Yesu basaba nanyabe byange biri mu munene ngambira ne bantu byange biri mu munene bine ebintu biri mu munene nga yani ye Yesu munene munene basaba nanyaba ate mukuru asobora njagara kumaliriza bantu maletu ingire sala sitani ye kwate mbienda katonda agenda kuzibukura na buli chone kibale chawagamira na buli chone kibale chararira na buli chone kibale chalemerayo katonda atugambye mu Isaya na mu 18 nti ndizibukura emiga manangi tagenda kuzibukura butondo streams rivers agenda kuzibukura ate kati bwana zibukura nao ogena kutani kukula bikako jotara bikanga. Ogena kutani kukutambula. Muntambula joba deto tambuliranga. Ogena kuambala munyambala. Joba deto yambaranga ko. Nsaba katona zibukure mseme kono jomu banga. Sara ya kugamba katona zibukure. Saba sara katona zibukure. Saba sara katona zibukure. Yimuse mikono jomu banga. Abada gana midao ngo wade. Oujade ujadao situka. Sare kuzibukura tujisaba tutambula saba katonda zibukure wanike mikono mubanga saba katonda zibukure saba katonda zibukure saba katonda zibukure saba katonda zibukure atugambe mu Isaya na mwimu olunyiro 18 tindi zibukure miga kunsoze zoweru katonda bakatone mukama kabakatata zibukure miga mukama zibukure miga mukama katonda bakatona sebo zibukure miga jo mukisa zibukure miga jama yumba zibukure miga ja business mukama katonda bakatonda emiga chigambo chigazi toroza antecho miga just ekiryawo emiga chintu chinene nyo gazi obuongo bo mchitu chine chemiga agame tindi zibukure miga eranga bogira bantu miga chitegeza there are various things going to open it's going to open various opportunities. Nsaba katona zibukure. Nsaba katona zibukure. Tata bakazi babano. Abasajja babano mukama. Baleta jori katona bakatonda. Baleta jori kabaka bakabaka. Zibukura kuromo kazono. Zibukure mikisaje. Zibukure mikisaje mukama. Katona zibukure mikisajo. Azibukure opportunities zo. Azibukure promotion yo. Katona mnama zibukure sare increment yo. Katona mnama zibukure. Manjina ze saba. Muganange saba. Akasera kakusaba. Saba katona zibukure, saba katona zibukure, saba katona zibukure, wegarire katona zibukure, saba katona mna mulira, ulira bakazi bano sebo, ulira basajja no mukama, ulira banyina zetata, zibukura mukama, zibukura chitange, zibukura gwe mukama wange, zibukura gwe katona bakatonda, zibukura gwe kabaka bakabaka, mwegalire mukama zibukure, saba katona zibukure, tambura tambura omurumu yao, tambura tambura mu prayer room yo, tambura tambura mu nyumba yao, bobango ri waberu tambura tambura, abale Uganda, abale mitala mayanja, katona nge zibukura, zibukura mukama Kuromo kazi unuzibukura Otu subize mukama Mwisaya anamwe muku minamana Tindi zibukure miga Kusoze zoweru Kabakatata zibukura mukama Zibukura katona bakatonda Kuromo kazi unuzibukura mukama Katona bakatona sebo Miga mukama zizibukure mukama Kusoze zoweru mukama Orete nensuro wakati mukama katona nge Kabakatata Omu kazi unuzibu Katona bakatonda Sebo kabakabaka zibukura mukama zibukura kabaka nizibukure miga kunsoze zoweru nensuro wakati mbibonfu katona bakatona sibu ogame ntori fura olukorechi diwacha mazi mukama katona ngesibu tineta kekaru okuwa nzize za mazi katona bakatona mukama walu wababade neta kekaru business ye taka karu amakage taka karu obufumbo taka karu kontrakti yariko taka karu katona bakatona sibu jifure mukama katona nge mukama kabaka
Nzize za mazimu kama katona ba katona sebo buli abadene chintunga chikalu abadene relationship singa ankalu katona ba katona sebo zifure mokama nzize za mazi katona ba katona mokama labo mokazona saba teke mkono mbanga njagaro tambre saranga bo saba mugambe kabaka baka baka nsaba ni musuma Mutaawe akasere kono mokama tukirize ganyiza nsaba mokama zibukure mokama ange zibukura katona ba katona mokama ndeta banyina zejori ndeta bagana nge jori mwakama, akasera katuse chucho gede oku mnu inu abiri muisana mwe mwabiri, intibarabe mwakama, ogame intibamanye ogame mwakama katonange, intibaro oze, erama tegerero ngo mugono gwa mwakama, gwe guchuko zechino, erango mtukuwa isireri, ya chitonze kabaka chikore, katono mna mchikore, kuro mkazo na chikore mwakama chimukorele kabaka ebanga ribadedene, gabaga mbarebe kwa mtu ono, ya sirana na sirana urukuka, ebanga ribadedene Dene mokama katona ba katona sebo nechi sera chituse esawe tuse mokama katona ba katona sebo kaba katata Bible esome semistabo cha Yobu esulabiri mubiri onyulabiri mutano rugamantera Mukama yanabanga obugagabo katona bakatona sebo kabaka tata the book of Job chapter 22 verse 25 bagant era mukama yanabanga obugagabo katona bakatona sebo ozibukure mukama kuromukazono sebo kuromusajono mukama ntera nabanga feza mwendo joli mukama katona bakatonda kabaka tata Job chapter 22 verse 25 katona bakatona mukama kuromukazono sebo kabaka tata zibukure migajo obugaga Zibukura katona ba katonda, zibukura ensoro mukama, ezo mukisago mukazono mukama, katona ba katonda sebo, kabaka katata, zibukura mukama, zibukura kabaka, kalomu inzebintu byonna, yanabango bugagabo, era nabanga feza mwendo mungi joli, Yobu esura abiri mbiri, onyula abiri mutano, katona ba katonda sebo, kabaka katata, katona ba katonda sebo, labo mukazono mukama, zibukura mukama, zibukura kuro mukazono, zibukura ensoro, zibukura mukama Katonange, kabaka tata, ori insuro ya bugaga bafe, ori insuro ya mukisa gwafe mukama, katona ba katona sebo, zibukura kabaka, omukazo na kusaba, omusajo na kusaba, daba bali mitara mayanja, bagama mukama zibukura, ensuro ezobutuze, yimuseme kono mubanga, katona zibukura ensuro, ezobutuzo funo bubu, katona zibukura ensuro, ezemini mufune minim, katona zibukura ensuro, eza working permit, katona ba katona mukama, yimuseme kono jo mubanga, ebanga lyo mazenga weta agempa prezo kolerako weta agempa prezo koleram weta agempa prezo kula weta agwaking permit katonda zibukurensulo emikono ngajire mu banga mugambe mukama wange katonda bakatona mukama zibukura mukwano gwange zibukura kabaka zibukura mukama katonda bakatona sibo mkwegalide mukama Naba kazi wano mbaleta jori Naba sajo wano mbaleta jori mwakama Katono mwesuga zibukura Nanyini mwinza zibukura Ruaziru wange zibukura Kuromu kazo no zibukura Kuromu sajo no zibukura Manyina zetu nada chika nyingi Koze saka sirakanu Koze seda chikenu Koze saka sirakanu Koze seda chikenu Mwengarie mwakama zibukure Haba ine mbute ziba dengumba Ziba agamantite zizara Nabane zafu kechisibu Ezini mwebugu merinji Itasobola kubera anga zistrua bana katona zukwatoko azibukure nabana yo azibukure nabana yo abaina nabana zimwe bizimba katono mune mazibukure katono mune mazibukure manyere somana katono mune kabaka tata zibukure nsore zo bugabirizi katona bakatona sebo oluna kulwale rompido obujulizinga bunji wali omanyina zimo kama abadene banja nga dene mukama katona bakatonda nga yebuzane bwana isasura Nga gamba kare singa Amanja nyambie Nanzikiriza Nelisa sura mbusore sore Ne muanga kwa bitundu tundu paka Nga ni mazeyo Ne katono nongabari uwebie unyo Abadari yao ngabamu kubide sim Abayu ara eye guangari ye wabwe Siwe taru wano mu Uganda Nga alibweru Bamu kubide sim abayu ara eye yo Ne bamu gamba anti Esente zabada sasura misoro Ya sasura excess money Mumisoro jabada sasura Nga bamu gamba Ntibagara kumudiza sente
zesezo na zabada sasura mu excess mu misoro jabada sasura bagenzo kumudi za sentezo ngazikiri aringe banja aliona eribadeo jabada agaro kusasura mbutundu tundu na asiga zaone balansi gwe katono musagisa usagisa katona angazibu kudi katona agena kuzibukura mkugambie ampereza message nga osoma message kwa gamba nga omanyi okusoma message nga oria darange sanyuri yikabu izanati musumba achizema yunanti musumba ene banja libadde dene e banja libadde dene nga nkwata jasoro tukwatam nga inaku saba sarai ere sarai tebadenge ganti mukama sasure banja rinu adaga ganti mukama nyamba akirize ona manja sasure banja no mbitundu tundu kubange banja dene ne katondo ono kumbe nga agena kuzibukura kumbe katona nga agena kuzibukura nsaba naye mukazi gwe nsaba naye musajja gwe katona azibukure ensuro zensimbi katona azibukure wabde wazibikide katona azibukure ebyo byike mu Yesu mwana katona mna azibukura mukisago azibukura mukisago katonda atasa katonda ayamba katona achikorere mu Yesu mwana katona mna achikore katona ba katonda achikore kabaka achikore katona mna achikore katona mwesigwa achikore kabaka achikore katona mna basabara banyabo waluwe sanyu ndo ulira nga mazima dalili sanyu nga ne mu message oli feeling nga oli ulira katonda agenda kusanyusa azibukure nsure sanyu lyo azibukure nsure sanyu lyo azibukure nsure sanyu lyo azibukure mukama wanike mikono mubanga mwegere katonda azibukure ye kitufu kiri nti ekintu ekyo kinene ekitufu kiri nti ekikutawanya kinene ekitufu kiri nti ekikubonyabanya kinene ekitufu kiri nti ekikwesimbyemu kinene nesaba katona azibukure nsaba katona azibukure nsaba katona azibukure nsaba katona azibukure nsaba katona azibukure nkwegalide mukama zibukura katona bakatona zibukura kuro mukazo nomukama zibukura abaina mabanja amanene ngeri amanyina zibiri bade mukama zibukura katona bakatonda zibukura kabaka zibukura gwena nyine buyinza katono mana musebo kabaka tata roko shakata yande bobo makushikata ya basabana banyabo katona ye unyisa omunazaresi ye unyisa katona ngabalo mna nsaba zibukure obade nechi no mutawana obade nechi zibu ngachifuso rusozi obade nechi zibu ngachifuse kirala katona ngabalo mna musaba zibukure atenja galo kutegeza katona bana zibukura nabakwetode tibagena kushigala chichim katona bana zibukura abakwetode tibasora kushigala chichim olaba muntu bwata tapu ya mazi ngebade zibukire najita nema sama zigona gona abalabo nane batoba katonda bato bageno kola bwana amalo kuzibukure nsurozo abakwetode tibagena sigala chichim ogena kubasanyusa katona bana zibukure nsuro abakwetode day tebagena kusigara chechim basabona manyabo nange sisigara chechim nange nti musumba chine chindu chakoze mukama webale sala ukwanga nti dola chikumi zizo nawe gena unyweme chikopo cha mata yati kwega chikula ganti chile chindu chibade chinene ne chivao chona ni wasika wane balance kwega mananga o echukume nechimansukira nawe katona ngabalomna katona agena kuzibukura katona agena kuzibukura mukazi gwenjogera nawe musajja gwenjogera nawe katona ngabalomna agena kwereka jori katona ngabalomna kabaka tata kuromo kazono zibukura abamwetode nabo basanyuke kuromo kazono zibukura katona bakatona sebo kabaka nziyuki de Yusufu buwa zibukura omukisa kwa Yusufu abantu be nabo tebasigala chechimu ya denjala liye baruma beba jene misiri bafu nechokulia neba beira burungi teba akuma kwecho neba jani wabano obutu zeno neba senga mugosheni neba tasigala chechimu nomukazo nomukama nomusajo nokabaka tata buanama lukutere ira ababe tebasigala chechimu mikwano jo tebasigala chechimu anaba kubo bajukira naba kura burungi nga mukama katona nge Daudi baya maro kwa shumenge ntebe yobu akabaka na jukira mkwano gwesa Yonasani na abuze chibuzo ndi wacharuwa sigade wo mnyumba ya Sauro mukore biechisa kura Yonasani buato musajja watu
Mephibosesi yali omuneme ya gongo bara bwato na ye oluvanyuma lwebya Daudi okuzibukuka naye natolera omukisa nsaba Katonda azibukule manyina zezukuka gwabadebase muganda gezukuka gwabadebase waliwo kise kizibukura waliwo kise kizibukura Katonda nabe azibukura Katonda nabe azibukura Katonda nacha azibukura mukazi gwe mpuliriza musajja gwe mpuliriza Katonda nacha azibukura Katonda azibukura omukisa Katonda azibukura omukisa go Katonda azibukura connectionizo Katonda azibukura obugabirizibo Katonda azibukure imuseme kono jo mumbanga mugambe mukama zibukura mugambe tata zibukura mugambe Yesu zibukura mugambe mukama zibukura mugambe mukama zibukura zibukure mikisa jange mukama zibukure mikisa jange zimukure mikisa jange tata Yesu ga zibukura zibukura rubuturo omukazi ono zibukura rubuturo omukazi ono zibukura nabana omukazi ono zibukura nabana omukazi ono zibukura nabana omukazi ono kwata ku rubuturo omukazi gwe zibukura nabana omukazi ono ebirowe bitwe birita mukama ali bayonsa abana ali balera abana zibukura munyeso mana katono zibukura mikisajja basajja katona bakatona sebo musajja gwanike mikono katona zibukura mikisajja eminomoto abasajja tuli bakozi tuteko okubera bakozi omusajja arabirira makage yarabirira family wimuseme kono jo mubanga kola boti mugame mukama zibukura mugame mukama zibukura bo batonda bango mpira bulizi imuseme kono mubanga osike boti ngai nacho zibukura osike boti ngana nacho zibukura katona mwana mazibukure bagena kuyitira eminimu ebanga lyo mazenga tokola bagena kuita kumunimu bagena kuita kumunimu kugambye ngambye bagena kuita kumunimu musajja go bagena kuita kumunimu esimu egena kukubirwa ngaba kuita kumunimu ebanga dene ngo okora application izi naye nga tibakuyita njogera naye mugana wange njogera naye mwanyina ze katona ngaba romna katona maso kuzibukura bagena kukubira sim nge kuita kumunimu ate kugena kubira gwa musala mulungi katona maso kuzibukura bagena kukubira sim nkugambye enge kuita kumunimu bagena kukubira sim esimu ejirinde katona mazo kuzibukura bagena kukubira simu muganda agena mwanyinaze nkugambye egena kube kuita kumunimu kubanga katona mazo kuzibukura ebanga lyo mazenga tokola ebanga lyo mazengo nonyo munimu bagenda kuita mu nyale ya Yesu kigenda kutegerekeka ababade bakura bawo ngoli awasirana ade bakura bawo bagenda kuchiraba bagenda kuchitegera bagenda kuchiroza bagenda kutegererwa ngasigwo chikoze nengo mukono gwa mukama gukikoze nga Katonda wa Isiraeli ya kitonze bagenda kiraba munyere mukama bagenda kiraba munyara ya Yesu wetegeke Katonda aleta wetegeke Katonda aleta kubanga bazokuzibukura imusemi kono jo mubanga mugambe mukama zibukura mugambe tata zibukura mugambe Yesu zibukura mugambe mukama zibukura ebyange mukama zibukura zibukura mukama wange zibukura gwe Katonda bakatonda kuro mukazi ono zibukura kuro musajja ono zibukura mukama Katonda bakatonda sibo kabaka bakabaka tata o zibukure mukama Katonda ngabe kubayogera nabo Katonda wangabe kubayogera nabo ndabye Katonda ngayogera nabantu siriera bira emyaka jiso mingi nnyo nalinchali nga ntoba ngembere nchunyange kubenzize nezizeri omuntu nankubire sim nga yali agende weru emyaka jisoba gwani mwako bagwa 12 aba 210 ndoza 2011 nankubire sim nga ngamadi Katonda yangambi era kyali amugambe nachingamba banange obulamu tebasigala kyekimu yali nachamugambi awo abeko chakora neba sebo nyabo ebintu ebenzembi ulira Katonda ayogera n'abantu omuntu najja nakukubira simu oba nakusanga nagamba Katonda yangambye kulebe nti nebwenti nsaba Katonda abeko kwayogera naye mukuzibukura kuno abeko agayogera naye ajenga kunonya oba anonye simu yo Katonda nga balomana nejuzi wano waliwo omuntu yanonyeza simu yange rubaruba nga Katonda lyo kyamugambye nawe nkusebera munyere mukama Katonda ayogera n'abantu Katonda ayogera n'abantu kuruwo Katonda ayogere n'abantu kuruwo Katonda omwesigwa kabaka bakabaka sibu kuro mukazi ono mukama zibukura abeko kyatoola abeko kyafuna kuro muganange zibukura kuro munyeneze zibukura mukama mukazi gwe naye musajja gwe Katonda azibukura ebibyo kwate simu yo passport yo document zo empapula zo ebisumuzo bya office n'ebeduka waneke mitwe mubanga basabana nyabu wetegeke Katonda agenda kuzibukura ogenda kulire simu ogenda nakulira simu zota uliranga ogena kuzulira ogena kuzulira ogena kuzulira Katonda zibukude imusemeto mubanga tatanze ndi wanjiri
enjiri bwe bulamu gwe mukisa gwe mulimu enjiri wetalinze sibawo chemba nkusaba mukama ozibukure omukisa amafuta ekisa enjiri ngambulire enjiri eri mu kigambo kino mukama wabirewo kusumululwa wabirewo kutebwa abantu mana bajanga no bujurizinga nange nina nsabere ebintu byabo mukama nsabere simu zaabwe naine chupa amafuta jigate ko juwanike tuli mukusaba atenga twetako no kwesiga amafuta katono mna amafuta gago gwani sechupa yo katono ajamba zamani munyere somana katono mna amafuta ago tugaderi katonda katai musize ebintu bobango ene wakuruma omukono gumu kukwate wali echukuruma omukono mara gusigalenga kukute ebintu ngambye bobo ine wakuruma omukono gumu omukono ogumu gusigalenga kukute ebintu ato omulala gusigalenga kukute wakuruma kwate ebintu omukono ogumu omulala gukwate wale chukuruma katonda waba katonda mwenye somana katono mna mchisati no echigama li katona zibukura nsaba mukama wabelewe nsulo ezobra mezi zibukuka ngazigwa kumakazono ngazigwa kumisajono mukama abade nechurade nchikori mira eranchi lagira chukute mwenye somana katono mna obere mukazi mna obere musajja mna okuva kumvirizo paka mtobo zibigerebio katona kuobra ata kuno mukisa katona kuonye chukubanya abonya atora be katonda ababa debagama ntolifa ichirwadde barabe bamanye bategere barorezwa nga sidagarali abasawo nga sikubanga ogenze mulayo gasungo bonene naye ngo mukono gwa makama gugu kuonyeza nsabira simu yo mukisa nsabira passport yo mukisa nsabira documents yo mukisa nsabira bisumuzo ye business yo mukisa nsabira omwami wo mukisa nsabira mucharo wo mukisa nsabira boyfriend wo mukisa nsabide girlfriend wo mukisa nsabide bazade bo mukisa nsabide abana bo mukisa nsabide office yo mukisa sabide ranka yo mukisa bakongere kudare dala nkusabide na account zonzi sabide katonda kusitule era zibukure azibukure omukisa ogena okutegera nga ku account zo kuliko sente zo zonzo kanti munkama zino zaze zitya nenga katonda akutusiza mungere ya chamagero emirimo jo gitambule ogena okore sente na wewunye msaba katonda omna botuka kumulimu katonda akulage ntu abade mu service okuzibukura ba customer bakusaleko bakulemene na onaita kubane bana ndibane mujje muguze kubano mwampulira nkoye katonda azibukure ekibade kyasibe mbaga okiva mukubo wakube mbaga munyara Yesu ekibade kyaziba etakalio ove mukupangisa ozimba nyumba munyere mukama ekyazibikira obutuzebo ekyazibikira kempamitizo katuna kijeo oyingira mbujulizibo muri nyali ya Yesu tusisinkane ngosena okwicho mukama kyazibukude erango okiri munyara Yesu nange nga nkirimu kitubeko in Jesus' name agaukuroko kademe bigambo bino gamata Yesu inze yogera manyago agange mutaye Francis Victor gama ntorwa lero ndoko se muri nyeri ya Yesu twebaze mukamoroko se we kumene ku social media ne platforms za Facebook na tujja kutukanga ku awo ne njiri obulamu ne Sara. I want to say that I love you. Jesus loves us more. God bless you. For God and my country.